government yalonda akachiko akalwanyisa obuseegu okulaba nga babukendeeza mu ggwanga. Olwaleero ssentebe w'akachiko kano Dr. Annette Kezabu ategeeza nga bagenda okutandika n'okusomesa abaana obuseegu n'ebibi ebibulimu nga babugatta mu bibasomesebwa. Ono agamba nti bakizudde ng'abaana bangi abayonooneka olw'okwebba ne balaba obuseegu nga singa baba babasomesezza kyakubayambako okukula nga babumanyi n'obubi obubirimu olwo kibayambeko obutabwenyigiramu. Eky'okuteekamu ebintu ebikwata ku bifaananyi eby'obuseegu, tugenze ne tufuna ne karikula zaabwe. Waliwo nga byendabye mu P7 mu kitabo kyabwe kya sayansi nga biyigiriza ku maka. Kati bwe twalabye ebyo twalabye nti waliwo entry point, ate aba National Curriculum Development Center ne batugamba nti badde balinze ekyo, badde balinze kana katabo k'amateeka basobole kuteekamu n'ebintu bikwata ku buseegu. Kati awo okubabuulirira nga bukyali ne babisanga ne mu kitabo ky'essomero nti bino byebiraga buseegu, ate bino byebijja kulemesa kusoma ng'obiraba nga bintu bya buseegu, awo omwana ayigirawo n'abireka. Kyokka kino tukitutteko mu masomero ag'enjawulo okumanya endowooza zaabwe, wabula nga kibajje mu mbeera era nga bangi bawanze muliro ku nsonga eno. Bano bagamba nti waliwo ensonga nnyingi gavumenti ze yanditunuulidde okusinga okusomesa obuseegu mu baana, era nga kino bakitunuulidde ng'agamu ku makubo agayitiddwamu okubunyisa ebisiyaga mu ggwanga ssaako n'okwongera obuseegu mu baana. Naye mu bye twetaaga okusomesa abaana, ekyo si kye twetaaga ennyo olwaleero, kubanga bwebanga sirabasi kugiteekamu nti nno tusomese ebyobuseegu, biteekwa okusomesebwa mu kiseera ekituufu mu myaka emituufu. Naye olwaleero okuyingizaamu abaana basomesa nti eno bagiyita A, eno bagiyita A, kandabeko ajja kugamba eka sisita wamulageko. Kireka kakodyo akayitiddwamu kawala okutumula embeera ng'ez'ebisiyaga. Kalica yaffe wano tulina bwejja kuvaayo eyokunyonyola mwana bintu bya buseegu, tetujja kukisobola. Era otunaa tukikoze nga tumanya nti eggwanga lyaffe lifudde, kubanga kyekibadde eky'obugagga, obuwangwa bwaffe, empisa zaffe, enneeyisa ennungi. Bongeddeko nga gavumenti bw'erina okusooka okubeebuuzaako ng'ekola ebintu nga bino, kubanga be bawangala n'abaana ebbanga erisinga era nga baliko amagezi ge bagiwadde. Era ku makya ne mbeera n'abaana okuva ku ssaawa emu ne twawukana ku ssaawa 10:00 abaana abo nze nsinga okubategeera. Bwebanga bagenda okuteeka ekinu mu system, basooke bajje nga bakole consultation mu masomero batwebuuzeeko bagambe ekintu mwe mulaba mutya. Ki kye tuteekwa okukola? Omuzadde aweyo ekiseera kye eri omwana, buli wa Luganda yenna amanye nti omwana ono gw'alina mwana muto. Twalingawo ebibiina ebaita clubs ez'abaana eza promoting hygiene, eza promoting enneeyisa ennungi ziddewo. Kezabu agenze maaso n'ategeeza ng'abayimbi bwe bagufudde omugano okwambala obubi ssaako n'abantu okussa ensonga z'abakulu mu lujjudde, ng'anowagiddeyo ensonga y'abasenga abasomesa emisomo mu lujjudde lw'abantu kyagambye nti nakyo kyongedde ku buseegu era nga kirina okulwanyisibwa. Alabako adverts za sanyu nja kukozesa different people n'eshibo oyo batera nnyo okweyambula ne bakola adverts nga bayita abantu, kati oba olaba nti ayita abantu kumulaba so sina kulaba nyimba. Omwana n'avaayo nga omutanda atudde, n'avaayo kwegamba n'atawa kitiibwa na mutanda najja na oba tukiyita ku mansula, kyali kibi nnyo. Sirowooza nti omuntu bw'azina ng'ayambadde bulungi amazina tegavaayo. Bw'ogamba nti ogenda kugera basenga ate ogenda kusomesa ebintu bino mu baana abato, tula nti oba osiga nsigo ate mbi mu bijiji ejaffe gyetulinamu essuubi. Nze nsuubira nti yalibadde agamba nti we basomeseza ba making sure nti wali sound proof ali bwerutawulira, temuli kukkiriza simu na recordings. Babazadde bavumiridde nnyo ensonga eno nga bagambye nti kyakuttattana eggwanga so nga n'abaana batuwadde endowooza zaabwe. Ebintu ng'ebyo babisaana babisuulira ddala eyo ebbalo biteererana na bantu na mu baana. Mwana w'omuddugavu ye ky'omugamba P3 ajja genda mu practica akikole ate ayonooneke. Nze mbadde ng'amba nti ekintu ekyo tebaali kireese. Na wabanga agenda akula ng'omuzadde ekikakatako genda okuba ng'omugamba mu ngeri yompolampola. Omuyimbi gwe sitayagala ye Cindy, kuba Cindy yali mu lubiri ng'ayimbira omutanda. Ekifo ky'oyimba ku nnyimba ezisanyusa ku mutanda yajja yenna ayambadde buli ayimba ennyimba za kutama.
omutanda nanyiga nnyo n'avaawo ate nange kyanyiza kuba nga ndi muwala Muganda. Menti esaanidde okuteeka mateeka kwambala engoye eziri waggulu w'amaviivi.